gwange gyebaleko gyotuusaako engalo nzikiriza nti wasuze bulungi kino nno ky'ekitundu kyaffe ekyabeera mulamu era enkya ya leero tutunuulidde nakati. Nakati agwa mu kiti kya bivaavava kyokka ng'abantu abamu bamuyita kibala olw'okuba nti assaako ensigo gwe z'olaba ng'ensigo ate ng'abalala bazirabanga ebibala bya nakati. Mu lulimi Olungereza nakati ayitibwa the African eggplant ate nga mu lulimi olunasayansi oba olw'ebibala bamuyita solanum ethiopicum. Mu ngeri y'emu nakati abamu bamuyita mock tomato ate ng'eri abamuyita garden eggs kyokka ng'abalala bamuyita ethiopian nightshade ate nga bamu bamuyita giro oba giro. Nakati kivaavava kikulu nnyo mu ssemazinga Africa olw'okuba nti abantu bamu bakimanyi nti bwe bamulya alina emigaso mingi nnyo gy'abaleetako mu bulamu bwabwe obwa bulijjo. Mu ngeri y'emu mu ssemazinga Africa nakati bamulima okufuna ekigwirira magala eddiba ate nga bamu bamulima olw'okuba nti mu bitundu gye babeera akulirayo bulungi nnyo. Mu Europe nayo nakati abaayo bamulima nnyo naddala mu bitundu byayo eby'omu maserengeta naye ng'abeeno kigambibwa ky'okutandika okumulima yali atwaliddwayo abantu abaali abalwanyi nga bava mu East Africa nga nenyaffe Uganda mw'ogisanga mu kyasa eky'19 olwo nno nakati n'afuuka watunzi nnyo n'abantu baayo ne bamwagala. Nakati alibwa nnyo ebikoola ng'ekivaavava naye ate nga n'ensigo ze nazo bazirya nnyo era ng'abazirya bo babiyita bibala. Bamulyanga mubisi eriyo n'abamulyanga mufumbe ate nga z'ensigo za nakati abazirya bazinoga tezinnayengera zibeera zikyali za kiragala olw'okwewala ekikuta kyazo okubeera nga kikaluma nnyo n'okubalemesa okulya ensigo ezo. Ensigo za nakati zirowoozebwa okuba nti zikaawa nnyo naye ng'olw'okuba zikaawa tekirobera bazirya kuzirya olw'okuba nti bamanya emigaso mingi nnyo ezigirimu. Abalya nakati bamwenyumirizaamu nnyo olw'okuba nti alimu ebibuuzo eby'obutonde nga bino nno biziyiza olubuto okubeera nga lwesiba biyamba omuntu yenna abeera alidde nakati okuba nti ebyenda bye bigoye ekintu kyonna ky'abeera alidde n'abeera nga tafuna buzibu bwonna. Nakati alimu ekiriisa ekya potasiyamu nga kino nno kiyambako omuntu yenna abeera alya nakati oyo okubeera nti tafuna bulwadde bwa puresha ate ne bw'abeera abuyina bubeera tebumuyisa bubi ate nga mu ngeri y'emu omuntu oyo abeera tasobola kusannyalala. Mu ngeri y'emu nakati gwe twogerako olwaleero alimu n'ekiriisa ekiyitibwa manganese kino nno kibeera kyetaagibwa nnyo olw'amannyo gaffe okubeera nga malamu ate nga gakola bulungi. Amagumba gonna mu mubiri ssaako n'ebibuno nabyo byetaaga ekiriisa kino olw'okubeera nti kibiyambako okubeera nga biramu ng'ate nabyo bikola bulungi. Magnesi mu ngeri y'emu abantu bamwetaaga olw'okuba nti aziyiza obulwadde obw'ensimbu ate era ng'ayamba n'omuntu yenna alya nnyo nakati okubeera nti omusana ne bwe gumwokya ebimyaso byago bibeera tebimuyisa bubi nga kino nno kibeera kiyinza okumuviirako okufuna kookolo ow'olususu. Nakati mu ngeri y'emu alimu ekiriisa ekiyitibwa kopa kino nno kiyambako abantu abatera okubeera nga beeraliikirira kiyamba omuntu okubeera ng'enviiri ze ssaako n'enjala zikula bulungi kiziyiza ebinywa n'amagulu okubeera nga gamuluma ate nga n'omuntu yenna okubeera ng'akula bulungi era abeera yeetaaga ekiriisa kino. Nakati alimu n'ekirungo ekiyitibwa folet kino nno kiyamba abakyala abali embuto okuba nti abaana be bazaala tebabeerako obulemu bwonna kiyamba omuntu yenna alidde nakati okubeera nga taggwamu musaayi mu mubiri gwe ate era nga kimuyamba n'okuziyiza obutafaali obwandibadde bumuviiramu okufuna kookolo. Mu ngeri y'emu nakati alimu ekirungo ekiyitibwa magnesium. Magnesium mulungi nnyo mu bulamu bwaffe obwa bulijjo ayamba emitima gyaffe okubeera nga gikola bulungi ate era nga gikolera ku sipiidi oba ku peesi eyeetaagisa. Magnesium mu ngeri y'emu ayamba omuntu okubeera nga teyeesika akuma omubiri gwe nga gulina sukaali amala era eyeetaagisa aziyiza obulwadde obw'okuziyira oba obuyitibwa asima aziyiza obulwadde obwa sukaali aziyiza omuntu okubeera nga yeesiba olubuto ate era aziyiza omuntu yenna ali ennyo nakati okubeera nti tatera oba nga talumwa mugongo wadde. Vitamin B3 naye asangibwa mu nakati ono nno ye ayamba omubiri okubeera nga gufulumya amasavu amabi era agateetaagisa gayinza okumuviiramu obulabe oba obulwadde obutali bumu. Vitamin B3 era yeetaagisa olw'obwongo okubeera nga bukola bulungi nnyo emirimu gyabwo kati era asangibwamu ne potasiyamu ono nno naye aziyiza nnyo obulwadde obwa puresha oba obulwadde obw'entunnunsi. Ye carbohydrates ne sukaali nga nabyo bisangibwa mu nakati biyamba okuwa omubiri amaanyi ageetaagisa ate nga amasavu ag'obutonde agasangibwa mu nakati agayitibwa natural fats nago gayamba omutima okubeera nga gukola bulungi. Nakati alimu ebirungo ebirala bingi nnyo by'otosaanye kusubwa okugeza mulimu vitamin C oyo nno ffenna tumumanyi nti akuuma olususu nga lunyirira ayongera ku bwerinzi bw'omubiri ssaako n'okuziyiza enkanyanya n'ebintu ebitali bimu ku nsusu zaffe. Alimu calcium guyite omunnyo
nga nagwo guyamba amagumba ate nga ne iron naye ayamba omubiri okubeera nga gukola bulungi nnyo omusaayi ate n'okugutambuza mu mubiri gwonna. Emigaso emirala mingi nnyo egiri mu nakati. Ffenno wano ku Bukedde TV mu kyenkya tugamba nti wandibadde weekwata nnyo nakati n'osobola okubeera omulamu ate alabika obulungi. Mugezeeko, tojja kwejjusa.